Omulabirisi wa Central Buganda Jackson Matufu ategeeza nti enjiri ebuliddwa kyokka abantu bangi bakyatambula mu bikula eby'ekirogo n'ajuliza awo yabeerera omwawule ng'atambula n'akasuka yasisangayirize mu biwato by'abaana abaamuleeturwanga okubatizibwa. Saabatiza mwana alimu omusiriba namala nkusigira ki abantu batambulira omwo newankubadde bamuleeta okubatizibwa naye abamuleeta n'obuntu bwe bwe bamusibaza sikulwanga ekirego kimuleegera awo ng'ensiriba egizeeki evuddemu. Bino Mulabirisi Matovu abitegeeza abantu abeetabye mu kusaba okw'okwebaza okuteekeddwa abafumo n'erema ya Butuyo n'omukyala Betty Namutebi abibazisa Katonda abeeyisizza mu myaka ataano egy'obufumbo. Emito gy'abaana gitandise okukula batugamba nti bagiteekeyo wansi mu misingi egy'amayumba gwe muzimba byemutambulirako munna mwenajja wano ng'asibye ettaayi mpitirivu naye nga eggulu yaziise omuntu gwa mwana wa munne. Entujja eno okubadde n'abayimbi ebadde ku kyalo kibuga ekisangibwa mu disitulikiti y'e Butambala. Omulabirizi yasomozeza abadde bamutegedde amatu nti singa alagira buli omu abadde ku mukolo n'ajjamu engoye bangi babebuuka olw'obuntu nti obubazuulibwamu. Alimwensiriba nga takkirizamu batiza nga teyeenye kutodde kuyiraba. Asimye abajaguzi olw'okwerekeza byonna ne bawerera abaana baabwe ne batakuba misota ku kyalo ekibasobozesa okuddiza Katonda nga batonera ekkanisa ekituuti eky'omulembe. Ilivran Kanoni Nkambo Mugirwa nga yesaba dinkoni w'ekikya bwemi e Masaka nga nzaala y'empigi akulidde ekkanisa ebisaniya empigi enanga ebalirirwamu obukadde bw'ensimbi 5. Levran Mugirwa agambye nti kino akikoze okulaba nti ekyazimbisa ekkanisa eno nga etala ekibuga eky'empigi kituukirira. Yakiruubirira okutandika ekifo kino yaluubirira kulaba nga waliwo ensibuko y'amaanyi g'ekibuga kino. Engeri gyekituukibwako ye buli muntu okuwaayo kayinza okuwaayo. Levran Mugirwa enanga enagikwasiza kwa ebisaniya n'abagikulira abasiimye enteekateeka eno. Nolwekyo obwaba okugaba bwe kuti ne Katonda asanyuka kyenzikiriza okusinza mu byawandiikibwa era Katonda ayongera okusumulula emikisa gy'oli gwawaddeyo. Okuwa Katonda oba owadde buli muntu yenna okuba nti agabana ku ekyo. Byo ebikumi n'ebikumi by'abaseveni bakuŋŋadde mu kisaawe Nakivubo okusinza n'okwebaza omutonzi ebirungi byabakolera okuyita mwaka omukadde wamu n'okuwaayo ebyetaago byabwe eri Katonda okuyita mwaka ogwa 2013. Okusaba kukulembeddwa mu Bishop James Kajja akulira Central Uganda Conference era ng'abuuliriye abantu abakuŋŋaanye mu bungi okusinza Katonda omu yekka eyatonda eggulu n'ensi era n'abakuutira bave mu kusinza ebintu ebitaliimu. Abantu bawadde obujulizi olw'ebyo bye basaba omwaka oguwedde Katonda n'abaanukula. Oyinza okwebaza Katonda mu mbeera yonna, oyinza okwebaza Katonda mu mutima gwo, oyinza okwebaza Katonda ng'okwata ennusu yo. Ye ombako we Buikwe South mu Parliament Dr. Lulume Bayiga awadde bannayuganda amagezi okulabiramu nga bakyali balamu kibonye abaana be obutatawanyizibwa ab'oluganda. Ombaka Lulume bino abyogedde ku kyalo Nsavu Mugombole ebike ku mukulu gw'okusabira omusika wa S. Nalumansi Ssenvumu eyali omu ku bannakyagwe abeetaba mu lutalo olw'okulwanyisa efugabbi ku mulembe gwa Idi Amin era nga liri musale mukuza obwakabaka. Wabulawo obuvunaanyizibwa obw'okukola ekiraamo abantu batera okukaayanira mu by'obusika. Nze nga kyandibadde nti akola ettaano n'alambika bulungi omuntu obinaakola ki obinaatambula.